Weewaawo, akati omanya ddi nti olina okuteeka ensonga za bajjajjaabo mu nkola, era omanya ddi nti omuzannyo gulina okumalibwa. Akati omwami ono yeddira Nkima era nga muzzukulu wa Mugema. Omwami ono agambye nti yafunye obubaka ng'alaba atambula, ndowooza oba adda waka, naye ng'alaba ayitira mu lusuku. Musajja ggwe ow'Enkima n'ogamba nti wagenze okulaba ng'olaba jjajjaawo, naye ekyasinze okwewuunyisa ate ggwe wabadde olinnyiddwako empewo, ate nga ggwe omu ggwe oli mu bubaka, olinnyiddwako empewo ate ggwe omu ggwe oli mu bubaka, ate ggwe omu ggwe obuuza. Okitegedde? Akati wagenze okulaba ng'olinnyiddwa nga kituufu era ggwe omu ggwe olinnyiddwako empewo, kati n'olengera omusajja naye ng'alabika jjajjaawo. Kati n'otandika, ndowooza embeera ekulinnye ku mutwe, ntandika okubuuza, ggwe onookola amayembe gange nti ye, okakasa onookola amayembe gange nti ye, onookola amayembe gange nti ye, oba amayembe gaffe nti ye. Akati ogambye nti bwe mwadde mweyongerayo nga mutambula, waliwo akasaawe ke mwabadde muyitamu, akasaawe nga mulimu abaana abasamba omupiira naye mwayiseemu buyisi. Akati bwe mweyongeddeyo naye ng'ate olaba emabbali g'amakubo gano kuliko abasirikale, naye nga abasirikale yonna gye bali tosobola kubaako kkubo ddala ly'okwata lyonna, wabula ekkubo nga baleseewo limu lyokka liddaka. Oba kakutte bulungi, ebbali n'ebbali nga waliyo abasirikale, nkwegamba nga tosobola kulaba kkubo ddala lyonna, wabula ekkubo nga baleseewo limu lyokka liddaka, era nga tosobola kukwata kkubo ddala lyonna oba kudda mabega oba kukwata ttabi ddala, wabula ekkubo nga lyeraga lyokka, wadde nga tebakkase, wadde tewaliwo bya kibooko, naye nga omuntu omugezi era ategeera olaba bulabi nti ekkubo lye bandekeddewo liri limu lyokka ewatali kukyamako walala wonna. Akati ssebo, kino ekirooto kibadde kyangu nnyo, kifaananako kye nakuddamu olulala. Okitegedde? Era baali bakulekeddewo ekkubo limu lyokka. Kati ssebo njagala kukubuuza, lwaki towulira? Okitegedde? Kuba ekirooto ekifaanaganako bwe kiti twakikunnyonnyolako dda. Okitegedde? Kakati bano abakadde be wadde olaba bo bajjajjaabo, bajjajjaabo kuliko jjajjaawo eyasamiriranga amayembe. Omukadde gwe wadde olaba, omusajja oba omukadde ki byonna kye kimu, gw'abadde olaba afaanana jjajjaawo, y'omu y'ono akulinnye ku mutwe. Akubuuza onookola amayembe gange nti ye, onookola amayembe gange emirundi 3 nti ye. Kitegedde? Kati okuvaawo okuyita mu kasaawe nga basamba omupiira, ekyo kitundutundu ggwe ky'ogendamu eky'okutereeza ensonga, obanga ali mu kisaawe kubanga okuwakanya nti twagenze okuwakanya sayidi y'eri n'eyeeno, kwe kulwanyisa ekitundutundu ky'eri mu bitundu ebibiri ebyetondekawo mu lubaale. Kuba weetondekawo ebitundu bya mirundi ebiri, ekitundutundu ekimu kikuwagira, ekitundutundu ekimu kiri ku opposition side. Opposition side, side y'eri erina ggoolo ne goalkeeper waayo, n'eyino eyammwe erina ggoolo ne goalkeeper waayo. Okitegedde? Kati wakati awo okwewakanya we kujjira nti omupiira ogutaliimu kwewakanya tegunyuma, omupiira ogutaliimu ndobo tegunyuma. Okitegedde? Bwe bityo bibeera. Kati ne lubaale mupiira kye kikuloosa ekisaawe ng'oyita ku baana b'amasomero, bagamba ekkubo ly'olina okukwata lirimu bino wammanga, ogwo mweso. Okusamba omupiira ojja kumala kubaako ntabaalo z'okola, kwe kusamba omupiira oyitemu otuuke mu maaso. Akati mu maaso gy'otuuse ng'oyise ku baana abasamba omupiira, enno nno seerabiddeewo, ng'oyise ku baana abasamba omupiira, ng'oyise ku baana abasamba omupiira, akatundutundu nkeerabidde, nkeerabidde, nkeerabidde. Okay, kati ogenze okulaba nga balina ebbali wakwatiridde abasirikale naye nga tebalina buzibu, naye nga bo singa omaze n'okwata ekkubo eddala wandirabidde kibooko, naye tebabadde na buzibu kubanga era ekkubo obadde okwata limu lyeryo era ng'olaba liddaka. Kati nga bw'oba okutte eri ekkubo tebalina buzibu, kati otegeera ki? Musajja gwe oba tunaamala kuweeka oba tumale kusasula ogenda otereeze lubaale wammwe. Onoolinda kumala kukuba, kumala kuggala mirimu, kumala kukulwaza bisondo nnyuma. Onoolinda kumala kuleka buggo, kuleka sseke. Musajja gwe bannange, abantu abafuna obubaka nga buno obwogera Oluganda nga tebannaba kufuna buzibu, lwaki ba ate be basinga obugayaavu? Lwaki ate omuntu empewo gwe zimaze okukuba yenna ng'anyiga biwundu, takyalina nekyali asaba busabi, ate ye yeenyigira mu mpewo? Kiva ku ki omuntu ono akyalina akalembereza nga lubaale ayogera Luganda bwe lutyo obutassa mu nkola okusuubiza jjojjuuzi? Kiva ku ki? Kale kasita tukitegedde ekkubo liri limu erikutwala eka, komawo eka, kitaawo akulindiridde, tewali muyaaye, eno ensi yakulimbalimba, komawo eka, kitaawo akulindiridde, tewali muyaaye. Wagenda otyo bw'otyo. Akayimba ako bannaaye. Kale kansuubire nti otegedde bulungi, weewaawo. Nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu, komawo eka, komawo eka, komawo eka, ogera weebuzaabuza, komawo ne we bulibadde ojja kudda. Komawo eka. Okay, weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala.